Wakiso baava mu mbeera ne bagoba Bawannyondo abaali bazze okusimba ebikondo mu bibanja byabwe nga tebalina kiragiro kya kkooti era gye byaggweera nga babatutte tebalinnya. Olwaleero poliisi eyiiriddwa ku ttaka lino okuuma obutebenkevu okutuusa nga kkooti esazeewo ekyenkomeredde. Okusinziira kwa myuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Isigire, bano bateereddwayo okukuuma emirembe. Abatuuze bwe beekakkanako ne batandika okulwanagana nga balina be balumiriza okuba nti nno babasuza ku ttebuukye. So kwe kulaba nti nno okuba ensonga z'ettaka zifuuse z'amaanyi nnyo, kwe kulaba nti nno okwewala alipoota ezinajja mu maaso nti ate waliwo gwe batiddewo, ate waliwo gwe bakubye n'afa, okulaba nti nno tusaawa abasirikale okuba nti nno bakuuma, okulaba nti n'ekiragiro kya kkooti kigobererwa. Kuba ffe kye kye twategedde nti kkooti yawa ekiragiro nti ettaka eryo lisigale nga bwe liri, nga tewali alisalinkirizaako, nga tewali alitunze, nga tewali aguze. Ekyekiwandiiko bwe twakitegeera ffe, so bwe kulaba nti n'otusaawo nga tewali ku njuyi zombi ezikaayanira ettaka lino nga tewali ate akola ki alituukako, lisigale nga liri bwe lityo mpaka kkooti bw'enaawa okusala okwenkomeredde. Kyokka abamu ku bannannyini bibanja bino bagamba nti poliisi ekume ebibanja byabwe naye baleke bakoleremu emirimu gyabwe. Abo abazze abasirikale ku kibanja byaffe byombi, ekyamulamu wange Kikere Ndawula n'ekyamwami Sewati bba wange, njagala babe nga batukkiriza tukolereko emirimu gyaffe nga tubadde tugikola, tube nga tubaako nga tukola nga ekiragiro bwe kyakola ki bwe kyalagira ekyava mu mateeka aga waggulu. Kutukuuma ku ebyo byonna ebyaliwo twagala okukolera mwongerere ddala okuba nti nno bwe muwulira enduulu zaffe mujje mubeerewo. Kkooti yagamba etya? Kkooti yagamba nti nno ffenna tulina okugumikiza paka kkooti lw'eneesalawo ku bibanja byaffe, tewali kuteekako kintu kyonna muntu yenna kujja kukolerako. Byaliwo byuli byaggwawo ne batugobako ne bibakifeesi. Naye poliisi kyetukoledde lwaleero yeebere kubeerawo ebeerewo ddala. Okusinga ab'enju y'omugenzi Anthony Sewati be balinako ekitundu ekinene.